Agudde mu kidiba ye Charles Ssentogo w'emyaka 17 ng'okukigwamu abadde anabakotaka oluvannyuma lw'okumaliriza okuba bulooka. Munnego babadde bakuba naye bulooka ayitibwa Mawuseeka yalabye engoye z'omugenzi nga ziri okumpi n'ekidiba kyokka nga nannyini zo taliiwo. Okutugamba nti tukkemu yandika okukeberakeberamuko wansi tulaba wamu. Ya tugenze okukeberamu nga mwali wansi. Abadde bakuba enkuba etanuwe. Tajiridde. Oba kamunguluze gyamukutte oba kiki ekyamusuddemu tewali yategedde. Abatuuze bategeeza ku poliisi wabula neerwawo okutuuka ekintu ekibanyizizza ne batandika okujogerera amafuukuule. Naye bagitegeeza nti waliwo obuzibu obuliwo bwakwata bukwasi mmenyi w'amateeka banguwa. Balombe banne bakoze efujjo ne bakuma omuliro ne batandika okufumba kyayi nga bagamba tebabadde bakungubaga. Kino kinyezizza muganda w'omugenzi ayitibwa Robert Ssemakula n'asamba akabinika akabadde kateereddwa ku kyoto ng'agamba nti kuno kuba kuvvoola mugenzi. Anfuddeko mukuba ebyoto tokati bwe naffe nema ngumbe sokomuna bulooka ne muzitwala. Lwaki mukuba ekyoto ekyo sawa zino? Mu bantu bakulu ne mukolenga ebintu ebibajaamu. Otegedde munaafiirwa tubadde nomanga tukala naye nabadde asawa wali. Bakuba bulooka gwe n'ekyo n'olyako ekikumi, oyo n'alyako ebitaano, oyo n'alyako ebisatu. Naye gwe lwaki okoma ekyoto ekyo kati? Onenga kiri bwe kimukule abavuka b'ekazinga muli bantu bakozi naye ate muyina ebintu ebimuyina bitakola. Oluvannyuma poliisi etuuse n'etandika okupima obuwanvu bw'ekidiba nga bweyiye ng'ejja ajjayo omulambo. Wano esabye asobole okuggyayo omulambo agiyambeko ne wabaawo omusajja agezezzaako kyokka bw'atyo n'alemwa okutuusa omu ku bapoliisi bwasseeyo n'agunyonula. Akulira poliisi ya Kyebando AIP Mugisha James asabye abatuuze okukomya okusima ebinnya ebiwanvu bw'atyo n'alagira ebinnya byonna ebiri mu kitundu kino bizikibwe okutangira obubenje obulala. Mugenda kubeera mu manyumba gammwe abaana bagiye wano bazaanya bafune bagwe mu accident ng'eno. So kuva leero nze mbasaba nga osuwa ekitundu ebidiba bino bakole ki? Omulambo gw'omugenzi gutwaliddwa mu ggwanika e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Abo batuusa yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV e Kyebando.